Atenderezi bagurumizwe o chitafe tonda ni mama na mgireka abango buwangwa mubu wangire buwabo ndi chitangara kusindike chitangara ndi kwa gara kusindikiro kwa gara ndi bumu kusindikiro bumu ndi dembe kusindikire dembe mbagomba go che wagura elizara enkambwe gwa kasu gwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwina abampuli za mbitibe ya mwebenja uro tuweba za chitafe tonda ni mama na mgireka wepo nebajaja fe mbitibe ya mwebenja uro na te kwa kadeka nuketulimu ako kuchesuwa kensi ya fe eo munda wepone ya wabweru katonda atudemu ndamu nzara msa katonda atudemu ndamu gwe nga katonda yetengeredde oliwa dembe okubuza mtumago kutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliza usawo bisule muguruka weyongeyo n'obulamu bwo obo bikozese okubera nga ozukusa amazima agakutudemu tunakubera nga tutandika ebaruwa yakadekano nsaba tukore ekikowe kya ekibiina kye tulimu nga oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gwo uliize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu oba essabo lyo ettukuvu ekkulu eryo erituddemu obutukuvu obwakutonda obwagamba nti leka tutonda omuntu mu kifaananyi kyo ne weetonda y'ensonga lwaki we weetunulira mu ndabirwamu weeraba mu kifaananyi kyo ab'ekizikiza kye batalina kubanga bo baatonda omwoyo gwabwe mu ngeri eno we beetunulira mu ndabirwamu tebeeraba kubanga tebalina mwoyo oba mukitegeera eyakutonda y'oyo gw'olaba ye katonda wo kye kyatuleeta wano tusobole okubeera nga tumujjukira oba okitegeera buli w'okwata ku mutima gwo n'owuliriza enkuba y'omutima gwo kikuyamba okubeera nga ozuukusa amaanyi gwa katonda bwe kubanga katonda atambulira mu kadde akakakati kye kikuyamba okusobola okubeera nga ozuukusa amaanyi ag'obwa katonda bwo obw'omunda kati tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano eggulo nayogedde ku nsonga ya England okubeera nga oba Bungereza okubeera nga etendeka era ye yatendeka n'abakulembeze ba wano bo bennyini be beefuula nti nno banunula naye ate be baabatendeka okubeera nga batuzannya politics ow'okubeera nga bennyini be babeera mu gavumenti aye nga be bafuga ne opposition byonna byasigibwamu ministry eyo eya colonies oba mukitegeera kubanga baamanya nti eno y'ensibuko y'obutonzi ya planet baali balina ogiteekebwateekera program ne bafuna awo be basirwaza ne babalowoozesa nti nno bo banjawulo ku ffe ffenna nti be balina okubeera nga batufuga era ebintu bino y'ensonga lwaki babikola babaddala kubanga Bungereza yennyini Washington DC Saudi Arabia ne Vatican be bibali emabega waabyo so twatandikira eyo era zo ezaabwe n'amaanyi gaabwe gali kufundikibwa mu ngeri eyo abo bonna ababadde babakolera era ababadde babeeyunirako tulabe wa gye banadda sino sikyogera kubeera nga ŋŋamba nti walina okubeera nga wabeerawo naye mwekube mu kifuba nga bukyali mwesonyiwe musabe ekisonyiwe twesonyiwe kubanga naffe tuyina ensobi zandibanga si bulamu buno wokka naye mbulamu obw'emabega ffenna nga abakola eggwanga tulina ensobi ze twakola emabega we twalumba abalala naffe ne tusobola okubeera nga tubalumya naffe tusobola okubeera nga tusalawo ne tugamba nti tubasonyiye kubanga naffe twakikola naye buli we musindiikiriza ne mulemera ku kintu kino abaagalwa mugenda kugwa nakyo kekaseera muddirize tusobole okubeera nga tuzzaawo eggwanga eryawamu tuli maanyi gakwagala ekizikiza twakiwangudde era tulikiwangula nga newankubadde abakozi baakyo bo balowooza nti kyekisoboka naye kyasobose kubanga
ekitangala ky'amaanyi okusinga ekizikiza. Oba mukitegera? Weewaawo. Ebbaluwa okuva ewa Ssalongo Namuzinda egenda bweti, mbalamusizaako mwenna abaagalwa, abaagalwa mbaweereza emikisa gyange egituddemu amayengo ag'okwagala n'ekitangaala mu kadde kano. Abaagala mbaaniriza okubeera nga mubikkula emitima gyammwe eri obubaka bwange bwe mbaleetedde akadde kano. Abaagalwa, munda mu mitima gyammwe n'emmeeme yammwe mulimu Katonda. Nkiddamu, munda mu mitima gyammwe n'emmeeme yammwe mulimu Katonda. Katonda ayogera nammwe buli kaseera. Katonda buli kiseera abaweereza okwagala. Era nga abakoowoola okusobola okubeera nga mukomyawo eggulu ku nsi. Eddoboozi lya Katonda kandiba akaama eri mmwe mu kadde kano. Naye kitandika okubeera ng'owuliriza akaama ako w'okifuna okutegeera n'okumanya ku kyo nti oyina akaama ka Katonda akutuddemu buli kiseera abeera ayogera naawe. Buli w'okkiririza mu kintu ekyo, eddoboozi eryo likula. Mu ngeri eno n'ofuna entegeera ey'obwerufu ku ddoboozi eryo mu ngeri ennyangu. Abaagalwa, eddoboozi lya Katonda buli kiseera lijja eri ggwe mu miwaatwa mingi. Abaagalwa, eddoboozi lino ebiseera ebimu mulisobola okujja ng'empulira. Eddoboozi lino lisobola okubeera nga lijja ng'eddoboozi era ly'owuliriza ng'abaana b'abantu. Eddoboozi lino lisobola okujja nga ebirowoozo. Abaagalwa, okubeera bumu wamu ne Katonda ky'olina okusooka okubeera ng'okola ekibereberye kwe kubeera nga omutima gwo guyina empulira eyo ey'okubeera ng'owuliriza eddoboozi ly'obwa Katonda eritudde mu ndaayo. Ekyo kyekikulembera. Era kino kibeera nga essaala eyo gy'oba osabye ng'olina okutegeera n'okumanya ku yo nti buli kiseera oli bumuwamu ne Katonda. Era n'ofuna okutegeera n'okumanya nti oli ndabirwamu ya Katonda. Abaagalwa, musabe nga muva ddala ku nnamuziga y'emitima gyammwe. Abaagalwa, njagala mbategeeze nti mwagalwa nnyo nnyini ddala era mwagalwa Katonda abatuddemu kubanga mwenna muli baana ba Katonda. Muli balenzi n'abawala, abaana ab'obuwala, ab'obwa Katonda. Weebuuze ekibuuzo nti maama ne taata ayagala atya abaana be? Okwagala kwa Katonda eri abaana ba Katonda abaagalwa kw'amaanyi nnyo okusinga okwo kwe mulowooza oba kwe muyina wano. Kubanga tekuyinaako kakwakkulizo konna. Kino kiba kitegeeza nti buli w'ogezaako okulaba nga ozuula ekkubo lyo erikomyawo ewaka, omwagalwa manya nti tosobola kulemererwa kubanga oyagalwa nnyo nnyini ddala. Buli w'ova mu kkubo eryo eggolokofu, omwagalwa ddamu nate olizuule. Buli kiseera gezaako okulaba nga ozuula okukomawo mu kkubo erikuzza ewaka ng'okozesa amayengo ag'okwagala. Buli w'ozuula ekkubo lyo ery'okukomawo ewaka, omwagalwa manya nti oyagalwa nnyo nga tofudde ku kintu kyonna kye wali okoze mu bulamu bwo bwonna. Oyagalwa omwagalwa mu ngeri yonna gy'oli nga tofudde ku nsobi zonna z'okoze mu bulamu bwo. Katonda alaba butukuvu bwo bwokka kubanga oli ndabirwamu ye, omwagalwa oyagalwa buli kiseera kyonna. Katonda akwaniriza okubeera bumuwamu naye, akwaniriza okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya nti buli kiseera oli bumuwamu naye. Mbuli bbanga okwagala okutakoma, oyagalwa buli kiseera.
gweke nyini saba okuwuliriza n'okufuna eddoboozi lya Katonda kubanga tasobola kukakatika kecho nga tokisabye paka nga oyingidde mu ggulu eryo eritudde ku ssengendo na ttimba ery'obwakabaka bwa Katonda nga obuleese okuva eri ggwe omwagalwa olyagalwa buli kiseera era tukusaba kino okimanye nti oyagalwa nnyo tukwaniriza ewaka era nga tukusaba tukutegeeze nti tutambula wamu nammu tutambula wamu naawe buli kigere ky'osenvula omwagalwa naffe tukisenvula wamu naawe omwagalwa tukusaba ofuna okutegeera n'okumanya nti oyagalwa nnyo nnyini ddala okusenga n'olowooza ndi Namuzinda mbaleetedde amazima gano mu kadde kano atenderezebwa gulumiswe oekitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mbuwangire bwabwo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.